Nze waswa Emmanuel, mwebale nyo kubanga mtu goberera nsubira muri bulungi. Mwebale kubera yo, amanya gange, nze bampita waswa Emmanuel. Mwebale kutu goberera, mbala msizako ni matumirako. Njagala kubategeeza nti egwanga lyongedde okufuna eddagala lya COVID-19. Olwaleero tufunye doozi emitwalo 10. Aba AstraZeneca alivudde India ne balituweereza era ng'okugema enteekateeka egenda mu maaso. Gavumenti tugikubiriza mugeme abantu. Mulime okutusaagirako. Bwe mwamulesa eddagala okutugema mutugeme. Ekyo kiveewo. Awo muleme nawo okuliirawo nguzi. Omanye temulidde nguzi bitooke bye bigwa. Awo temuliirawo ssente zaffe. Mugeme abantu. Sente munaazirya ku birala. Ekyo nkimaze. Kakati waliwo issue eri mu ddiiro, gavumenti evudde na kulwaliro omukyala General Tacheng. Avuddeyo n'awoninga bannayuganda ab'enjawulo abali mu kusaasaanya propaganda ow'eddagala lya COVID-19 erya vaccine nti fu oba liyinako ebizibu. Egavumenti bawonize ne bagamba ni mwegendereze mujja kukifuuwa nga mukizza munda. Kino kyo sijja kulinda gavumenti ewoninge. Wabula kino njagala tweberere tubeere bantu bavunaanyizibwa. Omuntu obutamibadde busaasaana nnyo olina gamba share this information nakakusindikira ku Facebook oyo oba ku Messenger wonaba bakatadde. Nkusaba beera bavunaanyizibwa. Omuntu wagamba nti sharing information ng'eyo evumirira eddagala lya COVID-19 eriyingiziddwa mu ggwanga egamba nti B ligenda kutta abantu, ligenda kukola biki, buli omu aleese ebigambo eby'enjawulo ku ddagala lino abantu boogera. Omusajja ono Mark Zuckerberg bwe yali akola Facebook bwe yali agizimba, yagizimba nga ayagala emuyambe eyambe bo ne group ye abali basoma. Teyagizimba kujyonona. Abafirika, Facebook, National Media, Federal Passive nze tulala. Tujijemo okusinga kuono na kuvumirako bantu, kuwemulirako, kukolerako bya busegu n'ebirala. Bineboza dagala erigema, abantu basinya propaganda, aga aremesa abantu okugemesebwa. Ekizenga kibeerawo emyaka mingi egize, myaka abiri, emabega. Ozengo uli abuli mulembe okubeerako okugemesebwa, nga abantu bakivumirira. Naye ogenda okulaba nga kibadde successful abantu ne bawona. Twalina omulembe gwa polio. Tokyasobola kusanga muntu wa polio kati. Omulwadde wa polio kati gw'osobola okusanga guno omulembe aba mukulu. Tebakyali bato nga luli. Kitegeeza tukyavaawo twagemesebwa. Ebintu nga measles tebikyaluma bantu. Whooping cough n'ebirala. Kubanga abantu bagemesebwa. Bw'ofaayogala ng'oli munnayuganda. Ng'oli munnayuganda. Ng'otegeera ng'oli munnamagezi. N'otandika okusaasaanya akatambi akavumirira eddagala erigenda okugema bannayuganda banno, then obeera musiru, ononsonyiwa, you become a fool. Ekyo ky'omunaasonyiwa katukyogere. Buno bwe tuliko bulamu bwaffe. Propaganda w'obulamu mubugaseemu ebyobufuzi. Nzikanya nammwe, bangi temwagala gavumenti eriko, temukkiriziganya nayo. Ne njagala okubategeeza n'okubajjukiza. Gavumenti eno wadde mugamba nti tetwagala, mugamba nti yeefaako yokka. Kituufu, gavumenti esobola okuba nga yeefaako abagirimu nga beeyagaliza buli kimu bakizza ku mukono gwabwe. Naye ate gavumenti eno, Museveni ne mutabani we ne famire ye abatukulembera oba abatufuga, tebasobola kufuga Uganda nga teri mu muntu. Nkulayirira, ne bwankubadde gavumenti n'ekola ebintu ebibi bye mutakkiriziganya nabyo bingi ebiriwo. Naye ate no gavumenti be basinga twagala, nkubuulira mazima. Ne bakuwaite eggwanga liri mu mbeera nti si nnungi okusinziira buli omu w'abeera n'alaba ensi. Naye tewali gavumenti etayagala bantu baayo. Teri gavumenti yandyagadde kkeera ku makya ng'abantu baayo bafudde. Embalirira yaffe eraga nti tuli miliyoni nga 4.5. Njagala olunaku lumu bwe kiba kisoko kapeninga. Abantu miliyoni 4.5 nyingi na nnyo. Just abantu obukaddaga obona bungi. Abantu obukadde 20 bokka oba 10 n'obu bufulume eggwanga lino.
Museveni asigazemu abantu milioni abiri olaba akasatira hagendo birano tola bati Museveni enteba ajagala nnyo tasobola kukulembera gwanga lino nga teriri mu bantu era nakulwalekera ku makya ne basengula abantu bonna ne bajja mu Uganda ne babagabe Kenya e Sudan na wasigadde Uganda nesigala ngeri input ne president yennyini ne mutabani we n'abasigadde bajja kuva mu Uganda bagende lwaki nkyogera government be bantu ababalondebwa okutukulembera abatwesibako ne bamala ebbanga tebagenda abo babeerawo okutukiikirira akakakundi akafuga eggwanga ne kalibonyabonya tekaweza de bitundu bitano ku buli kikumi they are very few tebasuka adda abantu omutwalo n'omutu olonyogedde mungi bali abantu nga lukumi eggwanga bali kulembedde bali kutte bati abantu olukumi abo enkola gye batukwatamu bwebeera mbi kwe kubona bonakobola ba mu nsi bwebeera nnungi ebintu bitambula bulungi nnyo bannange mbabuulira muleme kusaasaanya mawulire makyamu ku bintu ebitugasiza awamu tewali gavumenti esobola kupachesinga ddagala mu nsi ne weri bansiiki tewali gavumenti esobola kupachesinga ddagala fu erikube bantu baayo tebakulimba bwebeera kumanya nti gavumenti ne webeera nafu etya nti yagala abantu baayo ewulire buulizi nti waliwo ensi endala eyagala okutta abantu baayo lw'ojja okumanya nti gavumenti zibeera serious nnyo era ziba zaagala abantu baazo kino nkibategeeza nkibagamba nkyogera ku bya Ugandans tosobola kufuga ggwanga litali mu bantu naye babeera bayeekera baaduuyi be muwulira Boko Haram e Nigeria ICC yonna gye bali simanyanga Al-Shabaab they operate with the people Boko Haram weri bantu baji protecting in Nigeria. Nebo ligenda Al-Shabaab, it operates with the people. Elaba wamba chitunu nga chilimu abantu. Mwibasolo kujie misolo na bulichimu abantu. Bebabe za wensi. Teri government niwebeda antemu etia, niwebeda ambi etia. Enza kuta bantu baayo kagende lile. Tesobola. Elabi nobyo uri anti abantu bafa, babu ambibwa. Ezo nsonga zaabwe zila zaabi ya bufuzi. Government yonna ebeera kuprotecting abantu baayo. President Museveni ateeka sente mpitirivu nnyo mu defense n'ezende zigenda bizimenda muwendo. Ekisooka mugamba aziteekamu kwekuumira mu ntebe kituufu. Naye ate sente zonna z'ateekamu ebintu ebisinga obungi abiteekawo kukuuma bantu ba ggwanga Uganda. Eggwanga lisobola okubeera nga lirina abantu abaliwangaaliramu. Ensi etambule. Ensi etambula n'abantu. COVID-19 chakoze ensi mukitegedde bannayuganda saga tubereba mbatuutu abata tegeera gwe atafiirwangako ku muntu wonga yafa COVID oba mukwano gwo eyafa COVID tufiirwa bantu bisatu mu atano bwe batyo si bangi nnyo ne aba bantu mumanyi abantu bameka abaine ko ku mitima gyabwe mumanyi abantu bameka obulamu obwononese olwa bantu abo bisatu okufa only 300 people bemulabanga abatini kumacha chitegeza abantu abo okufa mu nsi mumanya abantu omeka ababeera bafiiriddwa bakoseddwa omuntu afoomu mu kika ekika ne kifa naye omuntu abeera omufumire n'afa muno obulamu bwamwe ne bukyuka kati famire z'abo abantu abafudde mu COVID bwe bakuwulira nga ospreadinga message enkyamu message embi bw'etyo nti temukkiriza okubagema temukola biki bakufunamu ki ate kisinga okunnuma nti mwerimbise mu struggle mwerimbise mu abo abawakanya gavumenti kakati muvumirira abawakanya gavumenti oba mukitegeera abatamanya ngamba ngaabo tembesembezanga nabo bali mu struggle don't allow someone ignorantly illiterately omuntu n'obujega bwe najja nabuteeka mu nsi mbu abagamba temukkirizwa kubagema that's very stupid and being idiotic obera myopic munoweza yo okera kumacha no wabya abantu b'ensi yo nti tebabagema ensi yo nede kupacha singa ddagala South Africa ensi eri ku level eyensi yonna yaligula eggana lyatuuka e Rwanda lyatuuse gwe Uganda gwani agana bando gemesebwa mwe muli wano abantu bafudde mu nsi yonna ekisinga okunnuma wasasa message eno muli mwaga mawanga abantu gye bafa
niba kunkumuka ngebiyenje kunogoyo mwaka mu myaka ne myaka ukyatubo generation yenu okulira anti abantu likanaku bafa abataka wansi omuntu alugumu padde ekyo kibadde mu mwaka 2022 mubadde mu kibiti nesinga nga bafudde ekirode kimu abantu kyetuganya abantu bafa ne abantu bafa niba tukanga tebacha soda bazika eita lemwachira kati ensi ensi yakosebwa COVID-19 ebyenfuna by'abantu byasaanawo business zagwa amwanga gafukamira ensi yadda ku zero olwa COVID-19 paka nakati business nyingi ziganya okudda engulu olwa COVID-19 gwe oleta okucega ku internet olw'okuba olina data ow'obwerere n'otandika okugamba ensi nti omuntu takiza omugema n'otandika okusaasanya amawulire amakyamu nga eddagala batu wadde biriko obuzibu nimbera kugenda nga mu screenshot ebintu ebitategerekeka mu busaasaanya mbukati Australia yaganye eddagala erere ne product zetukola zenyine ezeggwanga wabo product nga bagamba this is for nibakulaga for export only for mubira pa olinda gamba ekyokulya kyono kikola neta kituma mu nsi yaffe mumanyi bakiberawo ensi zoperatingira ku standard za njawulo n'ebitugula bya levels za njawulo amasimu ne computer bitukwata mu Africa mu Uganda si bye bakwata mu America si bye bakwata mu Ngereza tukwata bei yaffe kubanga yetu jamu baganda bange tewali nsi esobola kwagaliza bantu bayokufa teriyo kikafuwe teri ero abantu bade bawambibwa bayitirivu nnyo bwe kisusse ne gavumenti evawo nerinnyamu omukono nti bannaffe ye kikyo newankubadde mbaamu ababa bakikola naye desaide nevaneti nekoti protecting nga abantu bagenda abantu be batambulizaako ebyobusuubuzi obusuubuzi butambulira ku bantu kati gavumenti bwegema abantu emitoo 8 ne bafa tufunira mu watewali ye yebefiiriddwa sife buli ensi lwebeera n'abantu abalwadde abali obubi mumanyi sente meka gavumenti ez'enjawulo ze zifiiriddwa mumanyi abantu bameka bali unemployed mumanyi abantu bameka batalina mirimu mumanyi business meka eziri mu crumbling so abantu baffe tuleme kubeera bajega tuleme kubeera basiru kutuuka te ku point otegeraganye bulungi ensonga ezimu tuzitunuulidde n'entegera nga yakintu kikulu gavumenti wagikoowa eriko sigaanye togyagala naye towabya bantu music industry etudde bali kusaala baagala endongeddemu tebamanyi kyakukola babala gayimiridde amasomero tegasomesa essubi abantu likomyewo libali mu ddagala nti banne eddagala lyazze nti otyo kale eddagala ke likomyewo ebbala kaliddemu linyooke endongeddemu eseke abantu badde mbafune emirimu okafuyo aveewo abantu nekiusu badde mbakole enkoko bikibiki obutale bwombulo buli kimu kirimu kyoparatinge mu nnomo yaakyo tuddemu tukulaakulane naye twasiraana mutugatteko obusirusiru bwammwe mwongedde okutusiraanya olwokuba muli mugaana abantu okukola ki ebyo bintu bibi kozesa social media kozesa page yo osasanya amawulire amalungi use other ways bweyagala ensi gavumenti ekyuke ngaagikoowa tocyankalanya bulamu bw'abantu singa gavumenti yammwe yebaddeko endala gye mwagala ennyo yo teyandigembye bantu teyandibagemye so n'olwekyo tubeere bantu bavunaanyizibwa abaagala ensi yaffe tuleme kutandika kukola bintu bitasaana odde ku social media otandika okubunyisa amawulire amakyamu ku ddagala eriyingiziddwa mu ggwanga ng'omanyi ssente meka ze baalisasulidde obumbi n'obumbi obwagenza omulaza bintu tebusobola kukola bintu birala lwaki gavumenti yasaba mu COVAX batuwe eddagala mwaga tumale kufa tugwewo ensi egulamiramu nga temuli gugwo bannaffe tukule nze wasoma nno.